MC we bali kubeera mpozi nga ate otambula naffe mu mbeera yonna ya bulijjo tukulisaayo yonna gy'otambulidde yonna gy'odigiridde gy'okoledde yonna ole kubeera nga ate otambula bulungi nnyo kulikayo ku mirimu gyo abali mu America abali mu Bungereza abali mu France Germany abali mu Uganda ate mpozi ne Africa at large mwe bali kubeera nga ate mukola bulungi emirimu gyammwe nze Sula Ssenyonga entambula bulungi nga tukuwa mawulire gattako mpozi ate oba n'endongo mpola mpola na buli kimu ky'omanyi nti oba kiri awo interesting bulungi nnyo ddala kale genda ku Facebook, genda ku X, genda ku Instagram, genda ku Blue Sky, beera mpozi nga ate otugobera ku mikutu gyaffe egyo ojja kubeera mpozi ng'obuli awo otuyambe era ng'otukubye ekkonde evvannyuma mu mbeera yonna ng'otusapootinga bulungi nnyo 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 nno ddala kale amawulire tulina mangi nnyo olunaku lwakubiri olunaku olwajja olwa Mande abaagala okwesimbawo ku kifo ky'obwa pulezidenti baatandise okubeera mpozi nga ate bajjayo empapula zaabwe oba ziyite nomination forms nga bazijja ku Electoral Commission okusinza ku mwogezi wa Electoral Commission Musinguzi Muchunguzi erinnya limbuzabuze eryo bagamba nti abantu 50 mu omu by yesterday be babadde bakoze eki basobodde okubeera nga bajja kitegeeza this time twandifuna kaadi akakonga akalulu nga kaliko emitwe nga 10 kubanga tukiza tugaane bangi bajjeeyo nga mwe muli n'abaana ab'emyaka 2 abawala n'abalenzi bonna nga baagala kuvaayo kujjako Mwami Museveni jjukira etteeka lyakyukamu kasita bajjawo age limit bagamba nti kasita oli aweza 18 abayeesalirawo awo abakkirizibwa okubeera nga yeesimbawo ku kifo kyonna era kyova olaba mu kulonda okuwedde twafunayo abaana ba NUP abali 18 19 20 abamu bajjanga bakansala n'abalala oba nfuna kakati ne mu kulonda kuno baleesa abaana bangi bagenze ne bajjayo empapula eziraga nti baagala okwesimbawo abamu balina abasupportinga abalala bazengala ya individuals oba nfuna naye ojja kwekanga nga oba oliawo ebisaanyizo abamu bijja basuula education level 1 kwa education level so far baagala senior 6 the equivalent senior 6 gye beetaaga oba the equivalent then emyaka kasita wange ozza 18 eri wala wali open bracket obukadde 20 oba zikyali 20 simanyi kuno zinaaba mmeka obukadde 20 bw'olina okuteekayo bw'olina okuteekayo ate ezo tezirinaani refundable tezidda bw'oziteekawo bw'otazaafiya ekyebuuzibwa abaana bano abayizi bagenda zijjawa muntu omu agenda kugamba nti awo President Museveni yabaleese bonna ye atalaafiya kati ojja kulaba nga mulimu project Jerusale project Museveni project Muhoozi n'abalala bonna bagenda kuweereza bangi ndabye ne Mabirizi naye akomyewo Mabirizi mumujjukira tambuliranga kagaali n'akolako campaigns nga ziri wano mu kibuga Kampala we zaakoma kati waliwo gwe naye ekisakye oyo abadde w'amawulire ng'akola ku Top Radio naye atambulira kagaali oyo naye agenze najja alina abantu benga 5 agenze najja nomination forms nina abala benjagala okuyisaamu waneeno first of all ntandike nani kanandike n'omukyala bamuyise Pauline Nankambwe wa myaka 24 ono student akola mateeka ku Uganda Christian University Mukono anonyeyo empapula za nomination ku Electoral Commission yenno ayagala kulwanyisa buli bwanguzi kuviira ddala wansi mu mirandira paka waggulu ayagala creatingewo kye bayise an equal and corruption free society an equal and free corruption society y'okusinziira bw'atyo bw'akyagala alwanyise enguzi jjukira olunaku olwa Sunday President Dr. Museveni yavaayo n'agamba ekituufu kiri nti system eri rotten olaba enguzi etuuka ne mu State House ng'okulaba President Dr. Museveni osasula obukadde 3 azin okuteekayo ebbaluwa actually sina kumulaba okuteekayo ebbaluwa esaba okumulaba nekiki omugamba ng'osasula obukadde 3 non refundable nga yeebuuza ekyo kyatuukawo ddi bino nno
oboli awo bye bivirako ddala olusi n'eggwanga laffe okudda emabega nti ababeerayo abantu abalina good ideas nga singa babeera si babbi ne boogerako ne President Yoweri Museveni nti njagala kukola ekintu bwekiti ne bwekiti nga bwolaba Gaye yakola eddagala lya COVID kuba lwe baali bamutaddeko akazito nga bagamba sente zebamuwa bwazi bamuwa okufandinga projekiti ye bandizimuggyako n'abagamba mba muzaagala muzikime nze ezo sente sizenkoleddeko ebintu byammwe mbadde ne sente zange zikola ebyo ebintu oba ontegeera nti kati bandibadde bamuteekako ekibuli tugeragira boti tuwe sente bwe ziti agambira munone sente zammwe kati there are people abalina good ideas nga bwolaba oyo naye nga basinga balemesebwa okulaba pulezidenti okusobola okufandinga projekiti zaabwe lwaki nti babeera batya abantu okubeera nga babawa sente ezo. Tukyali kuba sofa abaka Geoforms Ayeza Abigail Victoria ono wa myaka 22 old student ono nga student naye apikinze nomination forms yaziro pikinze olunaku lwajjo ayagala kwesimbawo kuba president 2026 era agamba nti bazadde be tebabadde basanyufu olw'okusalawo kwe yakoze nga bagamba nti ebyobufuzi bino biri mu risks nyingi nnyo. However, she says government unfulfilled promises have motivated her to step forward. Agamba nti government ekoze ebisuubizo bingi nnyo naddala nga banoonya akalulu ne bitatuukirira. Naddala ne bitatuukirira. Kakati nno n'ekintu kyendabye wano wali omulala muyita Jorin Najemba wa myaka 2 ono wa senior 6 ali mu vacation ya senior 6 asomera Nkoowe oba ava Nkoowe naye yanonye nomination forms Electoral Commission agamba nti ye gundi yegenda kubeera an open door to a new Uganda for everyone. Slogan gwagala okutambulira bwaba anoonya akalulu. Otegedde bino byonna muchunguzi yabikakasiza nti ye bantu bano banoonya ebigundi zino okunona forms kwa bwerere but okuzizaayo n'okuddayo ne requirements empapula z'obuyigirize zonna nga bwe tuzigambye senior 6 level oba okudda waggulu ne obukadde 20 simayo by this time bunabeera 20 but recently badenga bujja 20 oba babongezaako I don't know. Omuntu agenda kwebuuza lwaki abaana abato bazze ng'ogyeko ekyokubeera nti bajjawo ekkomo ku myaka age limit nti bajjawo kye bayita age limit. Bobi Wine oba Kyagulanyi yayagazisa nnyo abavubuka okubeera nga beetaba mu byobufuzi lwa nsonga Uganda yeggwanga mu nsi yonna erisinga abavubuka abato oba lyeggwanga erisinza population nnene nga bavubuka. Kati abasajja abasinga bakadde ate be bali mu byobufuzi ate be balemeddwa okukolera abantu. Jukira balinga bagamba era nga bwolabe kye bagamba n'omuwala Abigail nga mugamba nti ebyobufuzi obuli mu risks nyingi nnyo but a politician ya decidingira mu abatya risks yabasalirawo kiki mugenda okutambulirako amateeka yagakola yamanya misolo munawajja sente mmeka n'ebirala byonna. So kati ye Kyagulanyi n'agamba no muyingire ebyobufuzi mwesimbewo ku miteerera gyonna as long as oyina ebisaanyizo. Kati abaana bangi nnyo bapikinze interest mu byobufuzi oli ayinza okubeera nga takkiriziganya na NUP naye nga talina passion gye yafunye bw'alaba akaana ak'emyaka gye nga kakansala oba ka MP n'ebirala bwe bityo naye agamba so nno nange ate nno singa oyo omwana twasoma naye oyo omwana twali wano bwe tutine bwetyo kitegeera. Kati mu mbeera eyo n'abeera nga asobodde okubeera nga akola ki ng'akitambuza bw'atyo. So tubakubiriza abaagala mugende mwesimbewo mwenna but Electoral Commission you can make these things easier and simple. Mwe parliament bwe bayajjawo age limit nammwe sente muleke kulemesa nnyo ate abaana mubaleke beesimbewo bakube President Museveni akalulu tufunewo ku president wa myaka 22
emyaka 22 emyaka 2 nga ye president wa Uganda atuvuba ebisanje byenga 2 akite at least watufunyewo ku change naye maama netubera ku bantu abo bokka bajja tufiirako liking a pages of Facebook is following is commenting eko mwana tutayongera okwera nga tetunyumirwa abazigu 2 bavunaniddwa 2 suspected armed robbers are accused of terrorizing traders in Chotera and Masaka. Mu bano nno mulimu kuliko omu amanyiddwa nga Bruno Juko ne Alex Lule. Bano kigambibwa bakwatibwa gye buvuddeko oluvannyuma lw'okubeera nga baalumba abasuubuzi ne bababbako ebyabwe nga bakozesa emmundu. Kati nno bano basimbiddwa mu kkooti y'omulamuzi ow'eddaala erisooka amanyiddwa nga rather ew'omulamuzi gw'eddaala erisooka wali eri Kasaali mu Kyotera district. Bagamba bano bavunaaniddwa emisango gya aggravated robbery. Aggravated robbery. Oba ntegedde. Kakati abantu abo babbise emmundu kitegeeza ki nti bigenda biddamu. Bigenda biddamu. Ate bingi ebirina okuddamu essaawa zino. N'olw'ensonga eyo tolowooza nti security ejja kuyamba kinene nnyo gw'omusuubuzi. Noonya engeri gy'otambuzaamu ssente zo. Banka zaleeta systems. Osobola otambuza ssente zo ku kaadi ng'okozesa credit card. Osobola okugula ebintu ng'okozesa credit card. Oba ntegeera bwe bityo. Osobola okugamba nti osobola otambuza ssente zo ku mobile money, but still omuntu asobola obbasanga n'abakuba kiboko n'agamba buli omu ateeka epini mu ssimu ye eya mobile agigulewo. Oba ntegeera ezo ssente ne bazitwala. So temutambula na ssente nnyingi. Temutambula na ssente nnyingi mu nsawo zammwe. Ababbi bajja batta, babaana bakuba obutafaali, peva, abaana bakola buli kimu. Poliisi, kooti nammwe abantu abo mubakwate temubata. Omuntu mumuteekako emisango nga bwe giti eminene, ekiseera ne kituuka ate ne mumuta. Ne weebuuza mwakwata waaki nga temulina bujulizi. Ebintu bino bikusobera nti we bwate wa aggravated robbery nga balina n'obujulizi basobola okumweyimirira, naye gwe bakwatte just bya kivandulo bino memba wa NUP ne bagaana omuwa okweyimirira. Oba ntegeera. So mu mbeera eyo bintu bino tubikalculatinge bulungi nnyo. Abalamuzi mugina emisango balabika, n'emisango gy'ebyobufuzi tebalabika. Tebabeera available. Babeera up and down. Era omulamuzi ali gindi, era omulamuzi aliwa. Oba basooka mukubya simu ne bagamba tokikola, tokola bwoti. System erina okukyuka please. Ababbi baba bamukutta avunaanibwe. Oba ntegeera bwe bamukwata avunaanibwe. Bw'amala okuvunaanibwa asibibwe. Oba nfuna bw'amala okusibibwa asavinga ekibonerezo eki mumute mugambe naye bw'oddamu okukola bwoti ne bwoti kati ate awo tuba tetukyakuteera ddala. Tuba tetukyakuteera ddala, tuba tugenda kusiba bbanga lyonna lyonna. Oba ntegeera kuba kati oyo abantu ababbisa emmundu oba tomanyi bantu bameka be yakatta, ogwo omusango gw'obeera omukwatiddemu. Oba ntegeera ogwo gwe musango gw'obeera omukwatiddemu. But bw'ogoberera n'onoonyereza ennyo omukunya ennyo n'omunyiga ajja kugamba ffe twatta gundi, ffe twabba ssente za gundi, ffe twakola bwe buti n'ebirala byonna. So katusuubire nti kooti eneekola by'erina okukola, poliisi ne mu respondinga n'abamakomera abantu abo bavunaanibwe mu butuufu bwakyo. Kati omusango guli wuwo, mulamuzi gw'osalawo either ota ababbi bajje baddemu basumbuwe ekitundu oba okendeeza ku babbi abali mu kitundu abalala ne badduka ne bakivaamu. Mubeere bulungi, mweraba.